Yabadde tambula ngeri mu motion ngira we mugiraba deni lyokwekwata omuliro okosi nga mulimu abasabaze omukyala awamu ne mutabanyiwe w'emyaka ng'ebiri ku myaka esatu bafiiriddewo deni abasigadde tubaddusa mu ddwaliro naye ekiro ekikeseza leero omukyala Angela n'afuna naye yafudde yafunye deep burns kakati waliwo omukyala omulala bamuyita Grace Asekenyi oyo ab'oluganda bazze nga basaba nti bamutransferring embale regional referral hospital kubanga omukyala wa Bukedeya kijja kubabeerera distance ejja kubabeerera kumpi okumulabirira omukyala omulala wa Fatuma wa Buyukwe but abasigadde abamu tetunaba kufuna identities zaabwe kuzi akabenje nga kano kabeerawo information esooka nebeera sikanti but ekyavuddeko omuliro ekyo tetunaba kizuula but tujja kuba tukitegeera however nti kibeerawo seriathin kirwawo kubeerawo n'emmotoka esooka okwata omuliro n'ekirwawo n'ekibeerawo so tetwagala musasamaze nti kino nakiri nakiri nedda just emotoka yabadde motion nga bwe mulaba nti oyinza olowooza nti bagiyeko petroli then omuntu n'agikoleeza it happens but it's a rare thing so far information gye tuyina